Olunako olegulo pulida Robert Kagolongo ni yaline Eric Sabit pulida wakachika kebio kulonda Mbebatu wala omusa mkudi tapasi matike kuliwa Stephen Kavuma Okimini zi apalami dokteza kumbio mkaka yu ya gemu lila bakongo Ana mawiru luku wangulo omusa mkwa mafuta ya gujeyo Tugenze mufisa atone jeno nekira ntua fono netutula na atone jeno Ulichiko jirugwerede nga abantu wano abakwatu wako musango na fena okutwaliza amunga tukiriza ganyiza nti musango guno tukujeyo kisobose parliament okuddamu okutuula okakalaba emirimu gyayo kyokoni ategeeza ntanyiza kwetunda kuba omusango bagolo pambotovo tewali nsobi gye twakoze mukuwayabu n'abaka wa parliament bategeeza nti bagala omulamu Stephen Kavuma yetondi atuluvanyi bamusika akakiiko amubulizeko ku ngeri gyazi asalama emisango n'okuyisa ebiragiro ku misango mu ngeri ekifuula nnenge tubadde tuli mu kaseera akazibu ennyo kati okujjayo omusango ogwo balina n'okuteekako okwetonda okwa waggulu ennyo era kye tusaba ne gundi ne deputy chief justice mukulu Kavuma yeetonde bane kati ffe tugamba ye bw'aba teyeetonze mukulu Kavuma justice Kavuma deputy gundi mukamawe justice Katulebe yeetonde ku lw'ekitongole ky'abalamuzi I know kwetonda ye point esooka point eyokubiri tusaba judicial service commission ne gwe kikwatako ne chief executive batuyambe babulirize ku justice Kavuma okubanga ebikolwa bye byetaaga okubulirizaako n'ekisembayo tugenda kuteekawo commission of inquiry tulabye abantu abamu be tusuubira okubeera nga performance yaabwe eri up to standard ng'ate eri questionable somewhere somehow kati ate tugenda kutaiteningamuko nti tetukyayisa muntu olw'okuba baluweze oba kino na kino yali atute omusango mu kooti tiyafuna ku sente ze kitegeeza waliwo mu bantu abafuna sente abaali bakola ki abaali bamukozesa kati nalabanga agoba misota ngekintu kyagoba kifu kubanga esiga ddamuzi lina kola mulimu gwakyo ne parliament nayina mirimu gyayo so these are three independent institutions kakati oba bakijeyo kirungi kubanga kibate kigenda kusettinga bad record mu historia ya Uganda omwogezi wa parliament Chris Obola ategeeza nti banafunako ku kiragiro kino okuvasabaliza wa gavumenti ekyokujjayo omusango nga bwe bafuna ekyasooka ategeeza nti abaka bwe baagala okugenda maaso n'okuyinza ku bakungu abaagala wano omusimbi obumbi omukaga bali eddembe lyabwe who the speaker is the authority in the house abamu ku bano kuliki yali akulya URA ngakati yakulya yunura aleni kajina Doris akola akulya URA akulya kesi jinifa msise makula omwandisi w'enkalakalira Keith Mhakanizi abali basoza government Peter Nyombi ne Frederick Gidambalala Rachel Nakasi yakusakidde gulienu kulwabukede TV